Oliotya. Ndabyo ambadde saati ya kabine ngaka nkoya amajja. Nze se. Onako olutandi. Nze se. Eddie Kenzo ye bw'atyo munnange bwe yasiimye faani we bwe yasanze ku kkubo ng'ayambadde t-shirt eriko ekifaananyi kye naye nga muli mutya baddiya mwasibye mutya mwasize mutya kasibire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira gwena tenaba subscribinga mukwano kusaba soko subscribinge waneeno ku Meranke News liking eno video sharinga commenting atekako notification bell ako akade wetekayo videos obelenga tozisubwa ba returning subscribers mbagala nnyo wakensuso kyemukola kyakabi nnyo baddiya era mbasaba temujjango okwo bamikwano munange Eddie Kenzo yagenze n'asinkana omuvubuka ku kkubo omuvubuka yambadde t-shirt eriko ekifaananyi kye munange n'amusiima n'amuwayaawo ezzike mujjukireko emabegako waliwo faani yasinkana Eddie Kenzo yalinga hotel banange faani n'asanyuka n'afukamira n'agamba I can't believe this. Eddie Kenzo kye yakola kye twalaba mu video yamugamba bugambi just God bless you so munanga banne ne bavaayo ne bamutabukira ne bagamba faani amulazo gw'omukwano gwonna atasaana amuwaayo wadde ku ssente so ne bagamba mbuno Eddie Kenzo mukodo mbuno ku ssente mukodo naye munange olaba yawadde ono faani we ssente kitegeeza just yambala essaati ng'eriko ekifaananyi kye ajja kuwa ssente kubanga oli faani ye teyali mu ngoye ziriko bifaananyi bye munange eyinza okuba ensonga lwaki teyamuwa ssente naye tetumanyi biki byali behind the scene ayinza okuba nga yamuwa ssente nga naye teyabiraga mu kamera naye nga mumanyi abantu naddala bannayuganda bo bamala kulabako ne bakkiriza mbuno ogaba so mukali ka video teyalaga ng'awa oyo omuvubuka ssente naye ayinza okuba yamuwa so since teyakitulaga that's why abantu bavaayo ne bagamba mukodo so munange kyakamu eno video n'asalawo azimuwe nga tulaba era yamuwadde ezzike so ngenda kuba mbaterako waneeno ka video mukalabe naye nga mbeere bulungi mweraba Yanga ng'otidde jangu Oliotya. Ndabyo ambadde saati ya kabine ngaka nkoya amajja. Nze se. Onako olutandi. Nze se. Amta kimba Simon nzaliwa Masaka sebo. Yendo bulenyenda. Nze sebo. Kale sebo. Oli munna Masaka. Mbalwengo sebo n'anadagwe. Onako olutandise. Kale sebo. Olutandise bulungi. Ntandise sebo. Kale one love. Kale sebo.